Okay, atulaba yina jisinzilo kubanga ati ogobera omukutu guno seimo official kuti sinzilo gena maso kubiranga ati kuweleza yina jisinzilo kubanga ati mutulaba wekuba gwe mnodi guo kusoso kubiranga ati utulabanga kubanga ati nkusaba anti njiga subscription button yosiro kubiranga ati utwe gata kubuli utupa tuteka yu chintu ati nogena maso kubiranga ati otugobera anyway utwe gati dekonga VDA no utuwa kubanga kubategeza fe team Rema tusinzidde mu district eye Masindi ekifo bakiyise Chobe Lounge eranga kino kifo kiri makati mu Mansion Falls eranga Mansion Falls obera oyogera ku River Nile ekifo kino nga boyinza kubanga ate okira mu bifaananyi ebyo byakwatiddwa mu ne kamera eyesimu bw'osinzira ku kizimbe ekiri ku woteri eno osobola kubanga ate otunulira omugga River Nile ate nga oba osobola okubanga ate ofisawo ne ku budde n'ogenda n'olaba ku bisolo mo Mansion Falls Park bwechidi ya Mansion Falls Park mo so kubanga ate olaba ku bisolo omo so kubanga wira bila ku mpologoma so kubanga wira bila ku ntima enjovu so kubanga oziraba hippos so kubanga oziraba ne bisolo bifanagana ko bwe bityo eranga mu bitundu ebyo je tusinzidde okubanga tugenda ko ku honeymoon oba nyuma lwa Dr. Sebunya we yagenda makaga abarema na makula na nayanjura na afuko omwana bibuzo bibadde bingi nyoma nyiwo mukolo guno agulese ebintu ebipya bingi nyo ebyawukana mikolo ejibadde we mabega ko twaswa kulaba introduction shower icho chaite kirabi wanga ko history ya mikolo wano mu Uganda twabadde tuma nyo bridal shower anga mukolo bagenda mu mbaga na ye kuno kwanjula kwa ina shower akati kulese honeymoon ndoza era ya honeymoon yo kwanjula esose gitusose okulaba ko ovanyula se nya okubiranga amaze okwanjula ayagambye baby jangu ate nyongero okubiranga ate enkulaga ebyo ebyali byagaana okulaga omanyi okusinzira ku byama bya tubadde tugenda masulanga tetu wulira kigambibwa nti Kenzo omwana yali tamuwa budde so ndoza Dr. Kyatandikidde ko okubiranga ate omwana twamuwa budde era bwatyo n'amukwata n'amusitula n'amutwala alabe ku bisolo ebiwanvu ebinene banasa aswa ine bigambe bogere bagamba nti no abantu base tulinganga bisolo so omukwano gweyongera nnyo ngolaba ku bintu ebipya so Sebunya kyava ku Rema namukwata namutwala keyo mu nsiko bakoleko ku mukwano gwo mu nsiko olako olumu nali impuliza comedian kapale edde bisere bya yalinga akyali wakabi yagamba nti tewali ku nsi tewali kintu kinyumanga mukwano gwa mu nsiko twali kabozi kanyumira mu nsiko muba muti ali mu nsiko empologoma nejja eroji ku bubanga gobanga ko ps ps genda genda so abakuru bano abasaze wagende ko eyo mu nsiko ate mu honeymoon bawumule muko ebigambo bibadde bingi nnyo ba team love ni gambadde mu kyayogera aba timu arima mbadde mwogera so ne bagamba nedda kasoke tufume ko Kampala tugende ke yebweru tugende ke bweru wa Kampala tuberenga atweyagala ko tulise ku maso ate no mukwano gwa bongera okubanga baguwa obudde winzo kubanga atofu ko observation ze zibadde mabega ka nga tuli mu preparation ze zo mukoro ebigambo bibadde byogerwa bingi nyo wakati wa Dr. Sebunya bakazi mu wadde banje nyo Rema mwogere de ebigambo bingi nyo so ndoza basaze obagende ko side ze beberenga ate bawumula ko ate baberenga ate besonywa ebigambo byamwe roza fabagoli katubagalize ebirungi ate katusubire nti nno we mugenze mu nsiko ate omukwano ogunaava mu nsiko gunaavaamu ebibala Dr. Sebunya oli musawu oyo muyimbi kati muli mu nsiko tukakasa nti omusawu w'ebisolo bwakwatagana ko n'omuyimbi so ekinaava mu nsiko kijja kuba kirungi nnyo tubagaliza birungi byerere wano kusaba official sulubanga osigalanga osubscribinga ate okusobola okuba nga ate ofuna ebirala bingi nnyo mpozi era nga tumalirira.